Sekabaka Namulondo mutabani w'omukyala Namulondo w'ekika ky'obutiko nga yasikira kitaawe Nakibinge ng'akyali muto ddala. Olw'okuba yali muto nga talaba bulungi be yali alamula, bakojja be baasalawo okumubajjira entebe ne bagituuma Namulondo. Eyo y'entebe y'obwakabaka mu Buganda eyafuuka ey'ensikirano eyitibwa Namulondo ng'erinnya lya Namasole wa Kabaka ono. Kuba Kabaka bwe yabanga mu lukiiko, yatuulanga ku mubiri gwa nnyina. Olw'obuto bwa Kabaka ono, kojjaawe Najja nti ojjunju omukulu w'ekika ky'obutiko yagunjawo engoma Kawuugulu n'ayiyizaako amazina amaggunju. Abalenzi n'abawala ne baziniranga okwo okusanyusa Kabaka, nga naye oluusi yazinanga nabo. Waliwo omusajja eyajja okulaba amazina gano, Najja n'effumu eryali erya Ssekabaka Nakibinge eriyitibwa Kawawa. Nga wano we baazuulira enjole ye, effumu lino lyalimu omuzigo wakati nga Ssekabaka Nakibinge gwe yalina. Nga ku muzigo guno kwe baakakasiza nti amagumba ge baazuula ddala ga Ssekabaka Nakibinge. Ku mulembe gwa Ssekabaka Namulondo, empisa y'okudduka obuko kwe yatandikira, nga kino kyava ku Kabaka ono okulengera nnyazaala we mulyango gw'enju ya mukyala we n'amwegomba, kyokka n'alaba nga kibi, n'alyoka alangirira abasajja mu Buganda beewalenga bannyazaala baabwe baleme kubalabangako. Yawasa omukyala omunnaku nga yazaala abaana basatu okuli omulangira Ssekamaanya, Walugembe ne Kazibwe. N'okutuusa kati bazzukulu be bali mu mutuba gwa Kaligaluyidde. Katikkiro we ye Ssekajja, nga yali wa nvuma, yakisa omukono enjole ye n'eterekebwa eggombe mu nju ku kitindiro ne babikkako embugo. Olunaku lw'enkya lindirira Ssekabaka Jjemba. Zenayibajja ne siteda saa.